gamba tewasoma. Era wenyise olumu ogamba n'ogamba kale singa nasoma. Olumu oliko bulungi n'ogamba nti kale gundi yo yasoma ansinga ki. Nawe wasoma. Wasomera nno ddala. Osobola okuyimirizaawo famire yo. N'okwata abaana n'obaweerera. N'okola bizinensi n'ekuwa amagoba. Omanyi kosi z'oba wasoma mpitirivu. Omanyi diguli z'oba nazo mpitirivu. Gundi gwe wasoma. Kale buli muntu yasoma singa aba asobola okukola ekintu eky'obuvunaanyizibwa. Omuntu oyo aba yasoma. Enjawulo nti oli gw'ogambe yasoma aba ayina ebiwandiiko gwe by'otayina. Naye ng'ebirala kumpi mwenkana. Wadde ayinza okuba ayina kakusinga naye naawe olina ky'omusinza. Kuba olw'olumu ate muwa abo bennyini be mugamba aba asoma emirimu. Kale mwasoma. Kisoboka.